Katonda yatonda ensi eno n'ateekamu ebintu bingi eby'enjawulo. Mu byo mwe muli ffe abantu, ebisolo, ensozi n'agayanja. Era kawanvu naye tetumanyi nti mu nsi eno mulimu ebintu bingi ebitwetoolodde ate nga byewuunyisa. Mu byalo ne mu bibuga muli ebijjukizo ebirabwako n'ebitalabwako, naye nga tubibuusa amaaso ngaffe abalambuzi kati tukuleetedde eky'enjawulo ekitasangika walala ku buli kye wandyagadde okumanya, lw'olabyeko n'ebyotalabagako ebirina obulamu n'ebitalina bulamu. Nekwatako okulambuza, okusoma, okuyiga wamu n'okuvumbula wamu n'okunyumirwa mu pulogulaamu yaffe Oluyitayita The Travel Bug, buli lwakuna ssaawa emu kitundu mpaka ssaawa bbiri, nanga omuweerezaawo Sumayiya Muhammad ku Nyce TV. Togisubwa.